Ate mwatunga omuganda bwe yagamba tyazaala ekibi akiwongerera ate ye kyaddaaki genoyo weeritibwa Abura Museveni oluvannyuma ate olwa Amerika okumusamoninga ku nsonga ez'okubanga ayina links oba ayina akakwate kubayekera ba M23 ate ye mutabani we abizzeemu ku mukutu ogwa Twitter PROJOURN Media nagamba gweyo najo sinziira okubanga ate mwatu ku mukutu kuli nagamba ky'obaokola chiba chama nyinyo negamba video nga bulijjo soka no jilikinga ate mwatu no commentinga endowooza yo ngomaze okujiwuliramu nentumira ku bantu baffe abali e Jordan e Qatar Saudi Arabia abali e Bahrain abali mu Oman nembagamba ti mwe bali nnyo kubanga ku mukutu kwe muli ate mwatu obutakulwisa mba nyingiddewo nga mawulire agetolola eggwanga lyatu erya Uganda ate mwatu olunaku olweggulo nakuwadde story emu oluvannyuma olw'okubeerawo high profile meeting ate mwatu ng'abazungu basisinkanye omukulu Tibwabura nga bakyamubuuza kajojijoji w'ebibuuzo akwatagana n'okubanga bafandinga abayeekera ba M23 abatogomya eggwanga erya DRC Congo era nga reports ezabadde zivuddeyo ziraga nti abayeekera bano Tibwabura ne gavumenti ye babafandinga both directly and indirectly ate mu mbeera eyo Tibwabura nga mwatu baagala abitebye annyonnyole lwaki ateeka omusimbi mbayeekera abo naye ate ekyewunyisizza bannayuganda kwe kuba nti ate nga bakyagenda mu nsonga zino ate nga ne bana abazungu ekyabaleetera okugamba nti Tibwabura n'abantu be bakiinamu omukono ne mutabani we Muhoozi okuvaayo ku mukutu ogwa Twitter n'agamba nti abo abantu tebalina buzibu wabula balwanirira ddembe lyabwe abatuusi mu Congo ate mu mbeera eyo tubadde tukyali ku ebyo ng'ate mwatu tebinnaggwa bulungi ate kyaddaaki era omukulu Muhoozi n'avaayo ku mukutu gwe ogwa Twitter ate n'abyasa n'agamba nti nawulidde abantu abagamba nti basobola okudifiitinga abayeekera ba M23 mu lunaku olumu owulira ndowooza ebigambo eby'omukulu ebigambo ebibasuula ate mu mbi ate mwatu nga tewali we bayinza kwegaanira nti bateeka omusimbi naddala mu bayeekera bano aba M23 omukulu ono kasiza nagamba nti nawulidde wali abagamba nti basobola okuwangula abayeekera bano mu lunaku olumu nagamba naye ate mwatu amwebuzeeko omukulu obote ate naye bwe yagezaako okweteeka oba okwewanika ku NRA eyatibwabura ki ekyamutuukako ndowooza obulira Muhoozi nga defending aba M23 wanotuuka ng'abazungu naddala Amerika bano okubanga bye babawa omusimbi kati babalina okubuuza ebibuuzo nga bino ate mu mbeera eyo ne bamuteeka ku nninga Tibwabura ate ayinza okubutabaako ngeri gye yeegaanamu nga tweets ate za mutabani we zo zitambula naye nga yensonga eriwo Tibwabura ate mwatu geyongedde omukanuka era ate mwatu abazungu bano beetagira ddala okuddibwamu lwaki asupporting abayeekera ba M23 ate nga talina we yeeganira Muhoozi yazzeemu ate n'ababakinga oba n'abawagira kwekyo kye bakola okutogomya eggwanga erya DRC Congo PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.